Waliwo omuvubuka bali bamuyita Adamu, yankwana naŋŋamba, "Olabika bulungi, oli muwala mulungi." Very nice. Alina ekigambo kye yaŋŋamba, kiri mu Luganda. Oh, kinkube mukama tebajja "Give me some." Mpuli. Akagambo ako, naddayo wa daddy. Mpulira. Nemugamba, "Daddy, oli aŋŋambye, Adamu aŋŋambye ndabika bulungi, bino ne bino byonna." Nembimubuulira. N'omugamba Nemugamba naye n'ekigambo. Namala naŋŋamba nti aŋŋambye nkole ki? Ah, daddy naŋŋamba agambye ki? Adamu yaani? Gyali ndali yali bakuliyoko famire yaabwe ngeri ku Kyebando. Mpulira. Daddy yasituka ng'atambula n'omugo gwe n'agenda ewa taata we, n'abuuza, "Mutabani wammwe aliwa?" Nagamba, "Ye waali awo." N'amukwata n'amutwala ku poliisi e Kanyanya. Mpulira. Ne bamusibamu wiikisi 2. Ku ssomero abaana bankyawa. Nga anti wayogedde, munange. Nayogedde, kati ne banzigulako olutalo, olutalo lwenjagala kati nti lwamprotectinga nga teri mulenzi ankwana. Nga buli muntu aga ako. Ako ako ako. Olukagambako. So, nti ngenda okukwanibwa omuntu ng'agamba nti ankwanye, ndi mu senior two.